Wananga maulie galero gasesa nange kanesekeremu full figure alumbye bajjo mu studio za Balamu ku radio ye ya Radio 4 namukuba kuba ebikonde nga mulangira okukwana akawala ku Facebook era nga bwamusaba school fees ne sente z'emmere bannange bino bisesa. Oli ku Uganda News Updates, chobo ino kukule nyinga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nyo mwebale edala, sigadenze roja maloboza.